Rumi oluvannyuma lw'okulwala ekirwadde ky'omutima nga kati yeetaaga obukadde bw'ensimbi 5.6 okugenda e Buyindi okumulongoosa. Aida nalwadda ne Ashraf Kironde bazadde bannakato batuuze ku kyalo Nkokonjeru M Town Council y'Ekyengera mu district ye Wakiso bategeezezza nti omwana abwe bamwagala nnyo okumulabako nga yeeyagalanga abaana abalala abalamu wabula kasookedde nga bamuzaala basula ku tebuukye olw'ekirwadde ky'omutima ekimubala embiriizi. Nalwadda agamba muwala waabwe bwe baamala okumuzaala yatandikirawo okulwala mu kifuba nga tasobola na kussa bulungi kwasooka okutawaanyizibwa nga ssennyiga oluvannyuma n'atandika okukogga. Nyiga mwina kudda kwa Institute bwafunamu ekifuba era muba mwina kuddawa kwa Institute. Kale wenzidde waneno mmawulire nga nsaba yenna buli gye kikwatako ng'asobola okutuyamba. Ono agamba nti abasawo mu ddwaliro e Lubaga bakebera omwana waabwe era ne bakaba batema nti alina ebituli 3 ku mutima ng'ate ekyembi buli lwasabi w'omusaayi mawuggwe. Kezi kutwala. Wandibadde oba oli awo matulinako otuuse w'amaanyi naye omwana alwala nnyo. Ate buli gye kyeyongera maaso nga tetumutwala tujja tuuka ekiseera tube nga tubeera mulabu. Wano olunaku gye tubeera buli walwala gye tugenda. Asamu abeera bakugamba mulimu kukola ku by'okugenda muna nafe tuwangama bye tuli mu kukolako. Baba sindika okweyongera mu ddwaliro e Mulago era ng'eno olwatuuka y'abasawo beeyongera okwekebejja omwana waabwe ne bakizuula nti afunye ekituli ekirala ekyokuna era baba wa magezi okunoonya obuyambi omwana waabwe atwalibwe ebweru w'eggwanga alongoosebwe. Bizinesi nayina bbiri zonna zonna zaggwawo nga zikigeerako ku mwana tetukyanyumyadde n'ekikumi n'eki nyagenda okuvayo okujja nena okusaba obuyambi nga mbukuweddeyo. Kuba omwana alwalidde omwaka mulamba okuva December omwaka oguwedde nga 2 mpaka kati. We twogerera beetaaga obukadde bw'ensimbi obusaba mu 5.6 ze batalina kyokka nga zino zeetaagibwa mu bbanga lya mwezi gumu olubasobole okutwala omwana waabwe Buyindi alongoosebwe. Olupapula olw'okunoonyezaako basponsa yatandika ne tukontakitinga organization ez'enjawulo nga kale tebatuddamu kati waliwoko organization eryawo Kagoma bagiyita ya mwami Ntambi George Salongo bagiyita Action for Disadvantaged People. Yana yetuddamu ne tugamba twale eco report yaffe. Bawanjagidde abazira kisa okubadduukirira bataasa obulamu bw'omwana afune ku ssanyu nga bannayuganda abalala. Wewa abazira kisa mudduukirira omwana yasobola okufuna ku ssanyu.